katubanji ulire 72 company oliweru wa Uganda oyagala kujayo sente tuzitereke obazi kuleo chenyuche zitekebo kubanga zikola ulineta kari ogunda obo oyagala kugula taka oyagala national ID oba passport oyagala kutwala kuchisawe oba kukujayo oyagala amazama yonjo kufamu yo oba wakao oyagala kutera yo sola etaina amu ya doku zimera kuna obo oyagala loni kumagoba matono tono weku ati 72 company tusangiwa kusa Apollo Kagwa Road nga wakaita kutotalo eyevwa ize tufune kunamba za simu 0 5 5 9 2 oba 0 7 8 6 3 3 72 company we can be trusted. The Faith of Our Fathers Project Africa okukuma ebyafaayo kuwa mulembe ogujja. Mbaniliza mikwano jafe ku program ya The Faith of Our Fathers. Omwandizi wa programu eno atom testesi Senyenge Samuel. Tubira tukuletira abantu ab'enjawulo abalina kye bakoze mu mubiri gwa Kristo Katonda bakozeseza. Tukunganya byafaayo bya kanisa mu Uganda era tugenda bawandiika obutabo bungi. Olwaliro we tuli kukukola ku biographies ez'abasajja ba Katonda balina kye bakoze. Omu kwabo botayinza kubuusa maaso mu Uganda yo mutuno John Mulindi. Ndi wa mukisa olunaku olwaleero ninawo omuntu abadde nga ebintu bikolebwa mu Uganda ng'ebyafaayo bikolebwa. Kikulu nnyo okubeera nga tusisinkana abantu nga bakyali balamu so si kusisinkana basisinkana abantu kati tutambula nga tukwata ebyafaayo bino osobola oyimirira n'omulimu guno bw'oba owulira nga tugenda gasa. Tugenda wandika ebitabo bingi mu mwaka gwa 2027 tugenda wandika ekitabo ekikwatagana ku byafaayo by'ekkanisa mu Uganda naye nga Bayibuli eweza emyaka 15. Ate mu mwaka gwa 2023 tugenda launching ekitabo ng'obupentekoote buweza emyaka 7 mu Uganda. Ebintu bino bye tuli mu kukuŋŋaanya bye bigenda contributinga ku ebyo ebitabo. Tugenda tambula awantu wangi Eastern Uganda, Western Uganda, Northern Uganda ate ne wano mu Central. Inquiring mu bantu ab'enjawulo tubabuuze abaaliwo nga bikolebwa. Era ebitabo ebyo tukimanyi tebigenda beera mu bayasi yonna. Bigenda kuyamba, bigenda yamba abaana abaliddawo, bagenda byetaaga. Tukimanyi nti ekiseera kisobola otuuka ng'omulembe gunoonya, nga guwa manta, nga bagamba baliwo Katonda w'abakitaffe aliwo, nga twawulirako ebyakolebwa mu Uganda. Bajja soma ebitabo bino, oboolyawo baddemu amaanyi. Saagala kumalira budde, nzikiriza, ngenda kubeera nga ngenda eri omutume kyamagwa mukwano gwange. Ntambudde ne Philip Konde Mpiima ali emabega wa kamera ate n'omukyala Lydia amannya ago nabagamba temugerabira mugajjukirenga. Ntumira nnyo Frank ne Raymond abamu ku betukola nabo ku The Faith of Our Fathers n'omukyala tusuubira Barbara naye y'omu ku bantu betutambula nabo. Sebo nsanyusa okulaba mange nesenya okulaba mukama yebazibi amina muli bulungi taata. Tuli bulungi mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Abaganda bagandi tambula mukongo omuganda. Tambula mukongo omuganda. Nasobola leero naye nga tetsebo erinnya lyange Steven Kyamaggwa. Yesebo. Zaalibwa omwami n'omukyala soke mutayanjulwa. Abebase Ebukunja. Sebo liwe waffe. Yes, sebo. Ndiwe Bukunja nange munnange. Nsanyi sebo. Nga nesimi. Yes, sebo. Bukunja kitundu ki? Otoke sino ogenda nga agenda ku mwalo gwa Nansagazi. Waggulu. Ebukobera awo ku lusozi. Si mwa bagagga ba Mugalu. Famire ya ba Mugalu. Yeyo yenyini. Kubanga fena. Edward Mugalu. Samson Kyamaggwa. Wow. Agagga wala ekijja kyekimu famire eyo muli omuli abantu abo abeekawempe Dr. Sembeeguya. Dr. Sembeeguya yasooka okubeera MP yasooka owa Kawempe tuyita nga Kawempe gye baasalamu emirundi ebiri era eddwaliro lye ye yatujjanjabanga eddwaliro lye woolaba eddwaliro lya City Council nirabaawo ilyali eddwaliro lya Dr. Sembeeguya. Dr. Sembeeguya kati ku mulembe gwa Amini omanyi naye baamutabusi kimanyi bulungi so kanso n'eritwala
naye ndowooza besootinga era bwe tubatulowooza era amakaage ge gali emabega wennyini weddwaliro eri bamwami Alphonse Ntale yali MP yali MP gye wali oyo yawummula naye nga efamiri eyo oli we wakansanyusa okulaba mukama yeebazibwe kankati bakuzaalira wa manzaala Nabwero Nkyaddondo oliwa wano mu kibuga mwami Nsako Ntayanjiro gye yatuulanga kyalo bamuyitanga DC kubanga yaliko DC eri e Bukedde Wow myaka ki egyo gye bakuzaaliramu banzaala myaka ng'obota atandise okufuga Republic ya Uganda so tuli mu 1960 ebiri awo yali tenafuuka Republic kubanga twalina ba prime minister naye kati weyafuukira president 1967 n'akyusa constitution getuyita pigetal constitution abo bakuzaalira tegeeza omulembe gwa mini wali otunula bulungi nali ntunula naye nabitegeera nnyo wabitegeera nnyo nabitegeeramu kubanga abajaasi wabalabanga nezo loleza we UA kubanga mukadde waffe yali ngeri gye yali omukozi wa gavumenti natubeera saidi zekolola eyo kati n'ensonga ogiraba bulungi biseera ki byogamba nti nze wano wenalokokera oyogera ekigambo ekituufu nga famire twakula nga tuli ba protestant nabatizibwa ndi mukulu nga ndaba omulyango gwa kanisa yaffe ye Nabwero St Luke so buli wagenda nga mu chaachi nobeerawo ekibaawo oba n'owulira enjiri bakubatiza ng'owulira oli wa Katonda nnyo era nga obeera n'okweyama nti genda kubeera nga muweereza Katonda naye munnange wiiki emu ng'oyosa n'obivaako ogenda olaba ng'oli mubi nnyo nga ndiddayo ku Krisimaasi ndiddayo ku Ista ezo nno zaalinga nnaku zakudda bujja kubakoabye ennaku enkulu kubanga owulira ekigambo n'owulira ng'omukatonda akusika n'oweeyamamu yaawo akatono naye ng'ali maanyi gaffe naye mu mwaka gwa 89 nsoma ekyambogo awo nawulira enjiri yali freshers ball ng'olubatwaniriza nenkola ttiimu yange bwe tugenda okunywa omwenge nesigala naye kugamba twali tubikedde nnyo nsawa za kawungeezi nebagamba bannange lwaki tetusooka netugendako mu balokole bano abategese abalokole baali bategese nabo ekyabwe ffe tugenda mu mazina n'abalokole nabo baaniriza abaabwe abazze nga balokole bakoze enjiri eyo nga tumalirewo kawa akadde katono nga obudde bukutte namu nga bbiri naye munnange gye byaggweera nga omusumba Gareth Skinner abuulidde enjiri ate yalina engeri yeyankwatako nga ate siri mu maaso ngoli mumaaso nga ndi mu maaso bayita bagenda okulokoka ye bannange ne bandeka bwenva bwe bamala okutwatuza nzirayo okubanoonya nga si balaba neŋŋenda gye basula nembasanga nebagamba bakapu kiki ekyabaddewo mujje tugende nebaŋŋamba tumanyi nti walokose nti ate kitegeeza ki baŋŋamba bw'olokoka tonywa mwenge baali bamanyi ani nze nali mbagamba tugende tukole ki tugende biri byabadde ki nebagamba walokose kati awo nentegeera nti bw'olokoka ebivuddeko nenasigala ga waliwo n'abakutunuulira kati nemaga kale tugende mu bboolo nga tugende netugenda naye yali tenyuma taala biki nenyemba nga tezikyanyuma ndowooza waliwo ekyali kiyingidde mu nzi nebagamba ngendeko mu lomu yange ngenda mu lomu yange kati nengamba kati ndi mulokole
kati mbukula asaba suma chigambo nalina Bible yange nalina yomu okuva mu primary primary nazisomera mbale kati njijayo naye niwakode yali ya pifo naye yali echali mpya nnyo walinga tojisoma nali tojikozesa nnyo menonye sara ya mukama waffe kati wasabanga ngaba kristayo naye ku luno nawuliranga atamanyi kintu kyonna ekikwatagana kukasaba naki nenkwata sala ya mukama waffe gye nasoma neŋamba ebyange biwedde neneebaka enkeera nzira yo nabweru kubanga twali ffe ffe ba disco tulwana ku kyalo neŋamba ngenze kutandika babuulira buli omu nti nalokose wulira era ne bampaawo abamu wiiki mwezi ogendapo buvuddemu naye nakati omwaka gwa kinaana mu mwenda naku z'omwezi abiri mu nnya Februari bwotyo bwolokoka nti bwendokoka kati bwomala okulokoka oddawa omala okulokoka olwokuba nalinamu ensi eri nnyo nayagala okukakasa nti waliwo enjawulo so kukyalo ewaffe twatandika okubuulira enjiri ne bato bange ne bakulu bange nyumba ku nyumba ekyalo ekyo kinnabweru twakibuulira kumala omwaka gumu nyumba ku nyumba kubanga bali batumanyi nga tukonkona oli alowooza oba muzeeyi waffe aweereza kabaluwa natugaa ti munange mutumanyi naye twali bwe tuti kati tuli bwe tuti binswa netubabuulira enjiri ebigambo mwabijjawa tayitako mukutendekebwa okutonotono focus eyo fellowship of Christian unions nali nga gyekyambo baatutendekanga ngeri gye presenting enjiri nange nenkola ekintu kyekimu nembuulira banange bwetuba tukola bwetugibuulira mu ddakiika bweziti ebikulu byetutagendamu baani bojjukira abaali bakulira focus eyo wandaawa bwensinga okujjukira kati ali mu kest ankati okubatizibwa tokwogeddeeko wawatizibwa okubatizibwa kutya okwamazzi wagamba kogende nekuli nabatizibwa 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 sijjukira sitoori yonna ey'okubatiza naye nga nabatizibwa ankati tutandise enjiri tugibuulidde omwaka gweze tugibuulira wagenda mu kyaki ki nagenda kati nagenda mu KPC kubanga wenavanga ekyambu ngona nzija mu kibuga nansaba mu KPC ku makya saavisi eyo esooka naye olw'okubanga nali njagala kwekuumira mu atmosphere eyokusaba bwe navanga awo nagenda ku Shamani Theatre waali Dr. Serwadda yabeeranga ku Shamani nga bo saavisi etandikanga eyo leetimu nga mutaano kati nga nzisaba zonna bwe mmala nvaamu leeti ŋŋenda okudda awaka twabeeranga Mengo by then kudda awaka nga mbeerawo katini nnyo nenzira y'okusomero ofcourse emengo eyo waaliyo okusisinkana waliwo kyaki yali okumpi eya leero Dr. Grace Kityo yalinga kumpi awo tawona nagendangawo era abamu bwe baali baawa bino ebyobuwangwa kimanyi biki eyo gye babyokera nasangayo leero Dr. Patrick Musoke Dr. Kiganda yali eyo waliwo n'abalala Kakande yafa Joyce Nantongo ali ku lusozi kati awo nabalabira awo naye nga bwe nadda eno ng'eka ennabweru na neŋŋenda mu kanisa ya omugenzi Isirayiri Nsambu erinnya eryo mbadde ndimanyi nyumizaako ku Isirayiri Nsambu Isirayiri Nsambu history yava wa Bishop Morris Bukenya olwaliro ali wali wandekati ndowooza ti olwo enjiri etandisa makanisa gatandisa okukolasaasaana najje bwayise awali bypass roundabout nini awo kyaki weyali bypass wenyini kubanga baagulawo nga kanisa erina okwate okubaawo naye nga
Israel nsambu ngali nemu ne Joshua Mulefu na balala banji Bishop Ruwaga bachali Butayi Frank Butayi Kawere Jona abo bali bali awa negondi wani nyonyi ntononga nyonyi ntonaliwa bali Efraim Efraim nakube ngoma andi bisebire byali bya ngoma nakube ngoma yabera yowe byuma yowe mu byuma ne Nelson Luzinda ne yali awo ne Sempewa naendo za Masanga John Sempewa no Godwin okay ali ali Said Zerozira nsebo Tanga tichila vikanti kanisa weta ndikila waloko kero umu wali mungi. Munga chenda ba. Umu? Umu wali wakaloko ka wali wabi obatomanyi. Gugende la mumuli rogwe chintu. Ochitegira. Kwa pari si wali mwenanga yokusara uli wakutano. Ngeo mugenda. Mabantu uliomu ava java. Nandala chisi nzira. Aba sumba wa pani gugogerako. Anyazize kukanisa ye wa mwenga mumu gugogerira. Prayer Palace kyali kifo kya kusabirako uwo nnyo nga olwokutaanoolo Prayer Palace ekola biki byogamba nti nabiraba we nakukira nga byaliwo naye olwaliro sikyabiraba ngaki kyangu ogamba we nalokukira nalaba nga kino olwaliro sikyakiraba Of course, kati wali wetuwa lokokera, ngeri churches, ngeri jesitale nyingi, ngumanya nyo churches, zinaba sumba, ngubamanya musumba, wega wa Pentecostal church, gamanga ubamanya na ye kati, sija gamanti chivi na ye, makanisa genyonge, detu yonge devanji, kwe manya kuno siku kwa manye nga luli yes kati uli omu ulina island zizafu wali eno babere yone chigwere yes okuingira miyake jeche nda bichibyo jukiramu mulamu bobovlo kozi miyake jeche nda jeche nda nchitufu marilizo kusoma na ye wako wange njiri ye taniso kutitu yingiri la dala Nino kola Kawanda Research Station ni na inga itenjiri uli na achikusika nyo. Okay. Achikusika ulisao ya galana balala bategele wa manye. Chatu walula nyo. Kati mwabila nga mungiri selebisina. Akati walina vancha wajitu wage nangako. Yali mchivu gao. Ya wachiganda anu miswake mami chitio kati mwancha wao tefutuwaize tuweleza mga mumu vereno tuvereno ne tuimba na hiyo winatandiki winasoko kuhini hiyo like bridge kuna umukisa yes, in fact mwancha wao baji mpakolo Yo lancha wa yo mchivu gao. Unagure vampa ukubuli la. Netege kanyo wiki nambanga. Kusava. Na hii, nga wangamba, nda kuweleza in 2 weeks. Nzimita nikwa ukwete geka. Yes. 2 weeks. Kuluru nakuluri. Na hii chomutawana, mwiki yadako, nguza musumba yera vina mso. Na mpita, kuchitutu. Chila yuka narinchi yete geka. Ya kuhito chetegeka yaela vila unakuwea yaela vila miena kugenda kuchitoti mbuli damu Ezekiel asatu mumu sambu wa magumba mejukira nangi narinda wa wabulira mumanyi nawe nwaya galo kujenga chidijeksi nabulira mumanyi mela njao yezao dachikala mutani Ndiyo yange muda chikabiri enjiri ya lewe. Ewe deyo. Mfuri yanga antu yana. Ndiyo batu wala mkusaba. Alina batu wala. Ndiyo. Ndiyo mpuba katambala.
ababuuliza abakulu banyambe banone nve ku kisa ekyetuke mujje munyambe oba katambaala obubaka buweddeyo bambi naye nga era abakulu bwewa experience ne bajja yajja n'agiwumba n'agihongera nako musima muzoka yenyini n'agihongerayo awo ne nowulira bulungi nempulira bulungi naye ngaera agandamu kayaka dakikabiri ngenyini eweddeyo kyakusukkako naye obaddako olulala nga nja kwetegeka bulungi wamu otandikira okubuulira nga bona agamba oyimiriddeko ku kitooti mu bantu mu bantu abaye eri muntu ku muntu ebyokubuulira ok tubuulire olugendo lwo twagala kutuuka mu 95 biki ebyali awo kati akati esebo nga tukyali awo kulanchawa wakuŋŋaanira ngawo abantu banja etwavanga ku ssomero ne tujja then omutume mulindi najja ne ttiimu era mujja ekyenda mukyenda ttiimu nejja neyimba ok neyimba etwaliwo nemala nerabika nga ejjanga then olunaku lumu ne basaba okukwayo ogikola ki ogi kubanga mwalimu baeventi mwalimu nyo maloboozi masajja mwalimu joni nabaweereza abalala kati awo nze ne bannange bagamba tugenze muki mukwaya sijjukire nayimbako ku ssomero wali wayimbako edda ku ssomero ati tugenda mu kwaya tutandika okukola practice mukolerawa practice twasooka netuzikolerawo kulanchawa naye kyenalabamu waliwo awo obuzibu kubanga kati waliwo players David Kiganda Bishop Patrick kati Bishop Patrick Musoke kati waba wazeewo pulaya omulala pulaya ali ajjidde mu kwaya kati awo nebeera nalabamu akatako bwogamba nti waliwo kengeri nga yokusika omuguwa si nnyo naye nga bona agamba bali bayagalabalina engeri gye bakiraba oku odalinga kwaya eno oba okubeera mu skedule naye ttiimu nebeera nga eringa nga tugamba banange wano tujja mulanchawa after that buli omu kati bwagenda munamaana akola practice n'omuntu omulala tewali amufuga basically so netulowooza nti limba nga tukwagadde gamba katufune ekifo tunakoleranga practice ezi zaffe n'ekirala tujja kweorganizingira ki kubanga luli kwaya eringa genda okufuuka kwaya y'ekifo ekyo naye netulowooza nti yandibadde independent nesobola okukola ebintu byayo nga bwewulira okuyitibwa ja wano nekola ekyayo naye nga otherwise ebeere naye ebeere independent kubanga yajja oweddeweeri just nti abooluganda wano bagyeyongako yajjane bagyeyongako so waliwo abooluganda baali bava ntebe nga batunda byennyanja mushawuli yakoomu nebagyeyongako so kati omu bamu zifu bate mukasa abantu abasanga leeta nebatmukasa bawafiona mulala samuel mukasa zifu bate n'abalala bano ba initial boosangamu oyajjukira amannya gaabwe ya bajjukira esebo of course apostle John Mulinde Sarah Rose Nsimbi okay
kivwe ngagire fuka mchala wange vena Dorothy Mugalu vena Ngasimu Mugalu yes wanga Mugalu na hii atuwa yonga kwa mkwaya vena Namata Dorothy Mulinde okay yeah bao inisho okay Kati mwai mugendo gaili katifeto ngodetu wa galatamu za kwaya. Mwari mwa mchala ya janga mlancha awo. Na wina asambia. Mchala oyo. Ngatuna onya HFO wawo tunakola chi. Kwa katolo tutudeko kusite square ya tuyimbi deka awo. Baby ityo. Kati mchala ya mlancha awo. Aline chife nsambia. Aline mizigo jeji tolola. Kumpi ploti ya chikumi kuchikumi ajieto ulo zeri wakati waliwe nyumba jiyari ya zimba ya makage njini meinga tegagwa ga genda kuseleke wane mbloka 99 chitegeza anti nyumba yali rudeo katinga agamba banange yali ndoza ya gara tu wako muzigo meinga muzigo ya gwa ete gutumala gamba na hili chine chiumba wajia tuchukozesa ii ya unga kulewe saidi ii kulewe na tukola chi natu gamba chino fetu gena chukozesa loku wando uza tuwa ito lagi hivi nitu ya walo kore ngeriji balu mbabu li wamu nge nyomba angale natu jiteka ko tuwari lako onetiji ijine sato gamba natu lako echivera vera Ndika kola practice. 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 Ya. Atituari wajiasi wa Yesu. Okay. Nga mbeera bulu naku. Nga tubeera bulu naku. Ifuse hindi kuwati. Maka. Base ya amani. Ya. Na inga before that. Mtume ya jake wa fawaka. Na weru. Nga janga like kaungezi ataona fulanga mu kigambo atitira mu kigambo kwa lwibi ali kuyimba nkati wani tugenda mu kigambo gambo kigambo ne tiveranga kitani so tukola ki wakola mu yasukola yasina kusoma service bichi bisere of course okusaba kwa beranga mu koso kwene nyana okwetegeka kulonna kwa mukama wafe the day of the Lord yes sir so kati yao of course ya lita janga kuja kuhitila mwenze nze kanga tuita ya balala baganda wangabali waloko se by then sumba juji nsimbi kati wangu brother wange chiza mgalu na tuhitila mnabo kuchachi wanga tibina vyari vyabari nga neto ino baitila mwa kuita ya kuchachi wabutai mjimu ilo msajja mpola ok tukumi wano kukwaya yafe kwaya si mama kande nsambia mga kulerwe sagala gama kulerwe na hii nyumba za leru za estate so tuwari ili wansi na tuwari nga ku nyumba zaachi kumpi na saidi ze duwari awasoka so tuwa like vamu chivuga vamu kuweleza au mwetuja uwagizi mwa ujanga wa uwagizi wali na nyumba uwagizi na yee fawamu familia za fezazi cha tusupportinga na tata ya wedi lomwana na maloku sumaina kubanga ama mtu walina na kadu vafinga wakula walina maduka mchivuga na tivari mwazi ngolumo itayo zivakuwa deno okolachi noreta noteka ngeri ya chitume noteka kuhigerebi ya batume nga tuteka mitugula yetagisa owa dodo tina chituwa mwunga tuja sawa mkaka kugama na tujimba ati nsambia sawa yono gula kakaunga gula balinga babira bantu bakola paka si mwuzifuni na we mutandikira mwunga tuwa tisose kuyimba mwunga tuwa imba
mukama wafa watutwala yali ndoza agoyeza mmere ye n'ebijanjalo bya famire ye yonna omuwamukwatako yonna bwe yagisitula nagiretera ne tugirya agabaweereza ba mukama kati netulowooza nti olumu akakodyo nako kakola nga tuyimba netufuna ekyokulya nga yali ngeri ya offering mwabeerawo abantu bameka awaawaawo bwe mwabeeranga nabaawo oba ogasemu omuwendo kijjukira bulungi naye nsinga mukaaga musanvu mukaaga musanvu awo abalala engeri gye baali bakola jjukira nagambye ba brother bali abaali batunda bajja entebe ebyennyanja ne babireeta mu bino olumu mubeeramu ettu lyaffe babalireeta naye nga bwebalina okuddayo kubanga balina okukola enkya ensambya tuvaawo mwakati kuba temukyali nsambya ensambya kubanga John afuna omwana asooka atuli nsambya era twadduka ku nsambya awo mu ddwaliro ne bamuzaala n'owokubiri ndowooza ajjira lwawundi awo nga mukyali nsambya naye nga abaana babebi bo tetwabakuliza abo baddangayo emakinge waali amaka ga muzeeyi nti wa mwana bwazaalibwa nga naye nga era bwawo wavumbavumba nga tukomawo nga tukomawo wano bwali bulamu bwakiweereza so ndowooza nga kyenda mu gumu wankati awo mission zendala zitandika ennyo nga muvaawo nga emugenda atuvaawo contact gye tuba tufunye nga tugigendamu genda ekakiri genda ekayanja oyo bizinga naye twasooka kawuku ku lw'entebe olwa contact eza bano banabobaabebyennyanja emugenda ekawuku ne tugenda ekawuku giri neekwajja mu kanisa ne bagyagala naye yali eri strong ngaerimu abantu abasuma olumu nga bazitowerera ngaerimu action ebyokukola ngaolumu bisoka sinti bisoka bannange nokubeera abatukuvu kati oli mukulembeze webanga tayagadde kutambula kulayini eyo on the age babeeramu abagamba afe tuli baalayini eno erikonko ate tukyali awo kati olumu awamumagaa wamma tugende wamma tugende kati ebimu nga bireetamu obuzibu kati awo abaali eri ekawuku naye nga babeera eri munda nga ku nyanja nabona wamma tugende eyo tulina ekifo nebakanisa neetandika kati olumu bwali buleetamu obuzibuzibu so mukwogerako awo kirabika mwabuuliranga nnyo mumakanisa temwabuuliranga njiri yebweru awo twabuulira nnyo mumakanisa naye nga enjiri eyebweru bwejja nga tugibuulira naye abatalina byuma abatalina kubanga ebujiri kawuku bujiri ku lw'entebe twabuulirakoyokoku y'ebyuma naye nkubuulira ebyuma kiganda eyabireeta naye bayebaena ebyuma byeyaleeta yaleeta projecta neya rail kuva mu life ministry teekamu microphone teekamu on speaker ebyo ebyuma nosooka nobuulira ku ebyo ate nolaga ne firimu nga ate nga okoze nnyo ekyekyuma nga tekigambi kyamaanyi tebavaawo okutuusa nga balabika firimu naye nga tebanalaba ka firimu enjiri esooka n'omulala eyaleeta eyatuwanga firimu era yali amanyikiddwa ngaowa firimu Nelson Luzinda Nelson Luzinda oyo oyo ye yali ministry ye era firimu ye nga obishopu wa firimu nga ebishopu wa firimu bishopu wa firimu Nelson Luzinda naye abantu baalokokanga abantu baalokokanga mu mission eyo mpulidde ogera kayanja ne kayanja n'ebitundu ebirala biki byosinga okujjukira oyinza okuga nti wano ekayanja kino wano ku mizinga kino bwe tubeera kati olwo
tutandise okuzimba ttiimu ng'ogyeko eno eye Kampala egye ensambya olumu tugende Makindye omukadde wa Emiyende olwo tutandise okuzimba abantu baffe betumanyi olw'eddingo olwo tumanyi omugenzi Senfuma okubanga olwo twatuulanga ku State Square timalowo betumayo ga nti tulina gondi gondi waffe ali gindi ne gondi ali gindi bw'alijja nga tusesenkana kati kati ebujiri olubeesi etandise obujiri akulu entebe mutaddewo beesi kati awaliwo beesi kubanga waliwo amaka wemuyinza okwebaka waliwo n'ekyaki ekiwempe kati olwo mala nzijukira tu Kakiri kati Kakiri waliyo abeegattako olwa conference y'amaanyi era ebigambo nga bw'obitegeera ŋŋandi ebigambo byali nga bizito enjiri nga nzito enjiri nga magumba nga njiri nga nzito kubangaemu we nagambye twabeeranga n'obudde ne tutuula ne tusoma baasomanga bitabo ng'owulira oyagala kulaba revival kose abamu bannaffe bagendanga ne bakola Sumba George Nsimbi yagendanga nayabadde mukozi ebbanga ddene yali ng'abajja nga babajja kati ng'alina okugenda ate nga twagala agende kubanga aleeta ku kantu otagende munaalyansi so kati twali twetaagamu abantu abo bonna banaagenda n'akomawo nga ki olunaku nga lubeera lulungi so ne tubeera nti twaluma Kakiri kiri ne wabeerawo abatweyungako mwalimu Kimbugwe mwalimu Jenny n'abooma Alice mwalimu n'abalala abaakolanga mu home y'abaana eyo ya SOS kati ate abo matumwetaaga obwanga okola mu SOS bakusasula sinti kyetwali tunoonya naye ekyo kyali byali biyamba kati tukola ki batweyongako kati bakimugwe nabo nga baga bakadde bange balokole bali kayanja mugende ekayanja naye newakolewayo omulimu ate wetutimukola omulimu oba gwa mwezi oba esatu nga temufaayo kayanja eyo baŋŋamba waliwo ebintu ebyabaawo kibi okyajjukira mukama bye yabakozesa ekayanja kati ebyeyo kayanja waliwo tayimu esaagendayo nnyo ali waliwo ekyali kinkute kubanga by then kirabika ali ntandise okuteekateeka okuwasa kati nembeera nga ng'obeera mu dduka naye nga mulimu gwalimu amaanyi kubanga guva ekayanja maama w'awaka ng'ate muvubi ate olowooza enjiri tesibidde mu nnyanja kwekubatwala engeri gye mugenda ku mazzi omuvubi eyo wagenda ku mazzi amazzi ate olugero lw'amazzi bwe n'alukunyumiza ojja kuba tonnaba kubuulira njiri ggwe katubanjulire 727 company oli bweru wa Uganda oyagala kujjayo sente tuzitereke oba zikoleyo kyenyu kyeziteekebwa okubanga zikola olina ettaka ly'otunda oba oyagala kugula ttaka oyagala national ID oba passport oyagala kutwala ku kisaawe oba kukujjayo oyagala amazzi amayonjo ku faamu yo oba awakaawo oyagala okuteerayo sola etalinaamu yadde okuzimeera kwonna oba oyagala looni ku magoba amatonotono weekwate 727 company tusangibwa ku sa Apollo Kagwal Road nga wakayita ku totaalo eyebwayize tufune ku namba za simu 0759 51 9 oba 0786 633 33 727 company we can be trusted okakasa lunyumizeeko ndakakati mbadde nkyakulaga ŋenda lugendako enjiri eno bwekola ki obutuma busaasaana bugenze ku nnyanja kati kakayire gyali tusanzeyo kakayire atambuza
ekigamba awo ebisinga byonna bizze on board. Okay. Naye waliwo n'awalala batwa connecting. Mwa Uganda muno buli omu abeerako ne gy'ava. Bagende continent tugende Kakindu omulimu ne gubeera gw'amaanyi. Twatambula eyo yonna mu byalo ng'olumu otambula n'ebyalo ne bikugoberera n'obireeta wa twagenda mmirako ssente ye Kakindu. Nayo gambuli kifo kyakoyonganga kukirala naye waffe banga tuva eyo mizinga ate ne tusibidde Kiboga omulimu gwatambula ngate gugatta naye nga obukoosi abaalimu edda nga basumba y'omu apimapimamu bano ne bazze kutumalawo bazzetwala kisibo naye nga obutume omanyi bwanjawulo bulibika bwanjawulo naye nga tebutegeerekeka ate obutume bw'ennaku ezo nga bunnyonnyolekeka nti omutume emuntu asimbe yajja n'atandika amakanisa azimba kutandika makanisa kusimba utandika makanisa bw'oyogera buno obuba obusome bwe twali tumanyi by then omutume atandika ekanisa namala n'agenda ekitege ekituufu naye nga katuli omu amanyi nti omutume kati ngeri gy'azze azze kutandika wano kanisa nazze batandikamu kanisa kati nga kiraliikirizaamu kiti abantu baffe kanisa agitutte kati nga kiri kyennyini ky'okunyweza n'agisimba ku musenyi kubanga batume baaluli betwali tulina bonna batandika amakanisa naye nga kati with knowledge omanya nti kyanjawulo naye era n'amakanisa twali twetaaga ogatandika kuba omulimu gwali tegunnakolebwa buli kintu kiriko sizoni bwetulowooze bwetu kati ongambye ndongaye nti onanyumiza ku bizinga ngenda mmanyambwa ebizinga omulimu gwakolebwayo gwa maanyi naye nkubuulirako ka incidence kamu incidence kamu olwo tuli bamaanyi kati tufunye waliwo abazungu abajja nge nga sigendangayo nga bagamba gwe abazungu babiri nze ne Rose Nsimbi ffe tubatwala tugendera na mu special boat eritali lino eryekinaana eryabantu abangi nga twesonga natugenda ku mwalo kati bali olwokuba lyali lyato lino erireeta ebyennyanja mwetwatuula abazungu baffe ne nanyini lyato ate alina n'eryato eddene nga tegamu n'ebyobusuubuzi oreti za bia ebintu byabwe twali batono nga yalinga special hire tusimbudde etusimbula zaali oba ssaawa meka ng'emu kiro kawungeezi nga tugenda betugenda tutuuka wakati mu nnyanja eyo eno tetulengera neeno tetulengera tugenda lubya ng'ate injini yaffe egwa mu nnyanja ng'esumulukako ng'ewuukako obuti yabumenya ayayayayaya kati abamu abaali muli mu lyato bali abakugu baffe baali bamaze okukoonamu akabisi batamidi naye nga bagezi bagisibako omuguwa nga bagijjayo naye obuti yali ebumere tina wesobola kuwekwata ate eba n'amaanyi wokolera ebyo byonna mpewe eryato yalikyusiza dda direction tukyamanyi wa gye twabadde tulaga nawa gye twabadde tusonze nga munanga amazzi nga ekiro enkuba etonya muli ku lyato nga tusena mazzi nga tusena mazzi abasajja abamanyi ennyanja ne batandika okukankana ffe twali bagumu omwami bagumu nga ani batugumira ku bali abantu kabaseseme ebise biveera enkuba etonywagamu musena amazzi kolo nasaba esaala esembayo ng'omanyi nti ogenda kufesia butonzi wo kubanga gye bayita ennanga bano baalina ekyejo nga tebateekako muguwa gutuuka eri wansi ngaekomawo gukoma mu bbanga kati eryato lirina okubeera
Nibali inakubanga lidi yungu. Ligende paka ulina sanga awali okumpi. Okumpi nangisoburu kuata. Mehe uwa ulina jisanga mama inja uwa. Wasula kunyanja. Ngamuli okumutambu. Paka kumacha. Eriji tuwa itu genda. Batulinda. Kumacha. Mwasindika. Mwasindika. Mwasindika leo. Basi ndika amato. Badila nonye koko nyanja. Sibama nisi chicha agudewa. Bako miete gerati mwasi imbu. Na eje nchironji. Machaba haji ya yobuti. Nwate kako. Mwate nene. Nwajija mwa amazi netu. Katikolo nenti nyanja. Nenti amazi. Nenti amazi. Yemunuli yoko waliko sose. Gwegwa soka. Nera tuwadayo. Ila mwadayo. Arena hawa wazungu wadayo. Okumanya waatia. Hey. Kumunundi ogwadako. Hey. Baga mabubali nyaka nyonyi. Mbubali nyonyi. Hey, kakwa kumazi. Nibachatari nyonyi. Hii bali nyonyi. Kumunundi ogwadako nge miaka jiseo. Jiseo. Kuyuna ilana tuagena na vo. Sari nyafe tuwa hita wansi. Tumina kujizinga wo tuwa hitu gendo bali ndira. Tuwa tulieyo. Katika tuwa manye chiruwe chizinga. Katika tuwa inoko ila kujizinga netu mwuga. Fede tuwa la angante nyonyeja. Nya watu lukulawe nyonyi yoka. Baku ngana. Nibaka tayamua. Njiri netandika. Aya. Katitujibu ulira. Ibaleka. Katibubu tripo wumpi. Yesu. Kuba abu tambulira kunyanja. Wali oke genda kuchino genda kuchino. Genda kuchizinga. Nae katichasemba yo huzibuwe wajia. Nginyonyi rino kubanuna. Ngaate chinene bachiita dolwe dolwe chamanyi ekyo chamanyi chamanyi ekyo naye anti polisi tetwagigamba anti nzinyonyeja aya twakola biri ne tuba niwe kajja nikagwa polisi tekwata fe yakwata mu muleta kunjenyo nyinga temutugambye Mwela mwenye nyingi nga tumisa. Kari kasasa maloka. Ne, eri polisi yu mwani majigamba awaso. Ade mtuajigamba. Kari kazi nga katumisa. Nyingi nyingi miogana. Bulichi mwenye nyingi miogana. Kati tuagamba chi. Tuagamba ko. Ate risu, siloza nwayone polisi. Chitu wali. Ni wako hata mwumudu. Wako hata fi. Badi ni babalika. Vena, vikigambebu, zabi, chi, mwenye mwenye nyingi. Mwenye nyingi ya Uganda. Na wakenye bali na passport bayi nisi mwagala ba tutawanya amwao naye mechana ni babalinga kunyanja twaitu twabulako mwavula ku mundi ejuwe ranga tumchamanyi waje mudda kuba mwatambula ngolo sikiro obaze kizinga tosobola kiba batolina landmark ayo na bola wo chive mabega wamanyira chiba mmaso chive mabega bola basike kyo structure ndala onga wakati awo neera tugende kubanga twabuzedda Nandala mjini uyazikira anga, katimpewe eno kudrifting, wabote mwete gereza mwenye nyeji mwabademo kote. Mubula. Mubuzi. Wabote mwete gereza anga, nakamba yeri, mbolo mwete. Mwakana, ni mubula. So, mubizi ya kwali kusimba ya makanisa, wama asanga ya makanisa? Mwani wali ya makanisa, neno kusimba. No kusimba? Makanisa cha gari yu like churches amani ya gari ya kutia makanisa mzingi mani ya gonasi gajo kila ni wali ya makanisa gawa lukole wali ya makanisa gawa lukole kocha dikila vani wabahini gari yu ya makanisa gari yu ok tuwa galo koma oo tuwa soro tuwa mission indale mje mwagenda kwa Wow, kati miaka ujigenda, sinyo, bagenda kumu nofu. Kisho miya femu kwa zeza soka. Mgenda na mtume John Mulende ni Rose Nsambi. Tugende pakuwa cheyo, nebi. Mwogela Luganda, ni baba vunula mu nimi zaabu. Tugela Luzungu. Mwogela Luzungu. Tugela Luzungu. Iba kutuvunula wa mchala. Ya tusendisa, mfamile ye. Kukira kati hatu sindi kwa opati ndene gukaji tugeenda mumuali ba minsani ee tuwali nyabasi ya UTC nchaliwa ee tuwajiri nyane tutusa wetuviramu tuwala gamba tutambula tugeenda yesu experience ee yali sinkana kawuchaze tutamanyide mwata aniko kusinkana kawuchaze zingia ulo wanga kuolo
tutuuka batege kire eche gulu ichamanyi akalako neche nyanja chiri nchiva muliva na ilawe kakwache chiri na ugugu wabonji kendoku bale itamwana abitekao tadeo bakuli bili emu ya mba inala ya mmele muli na kuata muli aletu amanya imote mwama nyati ni batu nulabutunuzi muli ndaba bagavuli mwana ya jana gamba alego na ayogira na asaba brasaba na agenda nene tusigala nga agenda okuda nate munalia nandayo na atulopa mune ya wakini wakani sibaga anyeto kulia omukulu wa waka na ajia na gamba ingati mulia natula nafe wakini kulange mbele ya faji kuwa rajikunyula ateka muli ni waka mbele na mteka muli mteka muli mehenga chati zivu wali ranyo mwama nyile nubia irengera insonge wajirongosa mwemele mwemweye mwemwe swani nama kalubiriza nende ratu waete tujimanya irani watuletu ya nende monde kakangabali na vija wala mwogyo mwakangwa kabali ni zekatulema nende zekanema nakati mkacha kakulema naba muminsa ni sebo nasobo la kubanga nze na singo kuda ye minonde enenji nenga wanyo kuhiza kalumonde vayi gangati ne nenga yomukama ya tukola bulungi kati loku bereyo katuaga latu yimbe na vo nenyi matenga temuzi kuata ganyi ati za fete bazimanyi zaabwe wikani kati bazimanyi na ye kata niko zivu onula sewe ozo ya kolo mwini mungu wa amani okuvu onula za feze tumanyi na wakala wa yime alina mawenga wazitegira hey tuwa vunula yoko tuwa vunula yoko da bantu ba yesu tulituwala dandu ba yesu magenda lozo ulimi yali alumanyi wangi mbona wana alimbele ya bantu ulimi oligiga mbilo ino vijia oligiga neba yimbanga waza aweranga bilio basa tuwe nyingi nga mwimbe at least zonga nao ingira mwoyo mwoma nchi ba imba chicho imba na mwoma nyanti chiba imba uchitagira chiba imba ok na inga batu tamuza maka kumaka mbuli la njiri na inga lwetumbo amusana mwonji ya ilo katika unge zibutu kolomu limu niyo kufa waka abaka wona batukubirira Mary jetu agenze jo ubate gira tudake wagoni na batukubirira na bate gikechi julo bate gikechi julo bate gikechi nebyeyo bate gikechi julo na families zijia baminga walo koka buliomunga ya gara kubavolezi na wasilamu mbonanga batuita mbakiriza Yesu katieno wakawe tuwawe na wali mnao Anglican Church yali kundi na ye mkosi tetuwa imedileti kuchitoti na hati tajikira wabwelu kwa mara yendo waza wiki ya wena wiki nge na henga habantu walo kose balo koka tebaga la tugende utuava yo ulukunkumuli waba ntuwa kutuwele kira mbili ngangaba ngaba misa ni wali hawa asoka nente gira hawa asoka chivariko habantu babu kubiri langa ok muta andika muta Afrika msezo Afrika msi kati ngarezo nata andika Afrika msi kati tuja mwe chilozo nti tu spreading zenyo magala mubiri kawa tu spreading ze tukoze tutia okubira kona kafaka wamu chenda mwesa tunga tutesa fune office mchivuga chenda mwesa kati tujao kumbao mekisao tukolachi tufunaka office gulumu katono katono kamu gamba kati yedu kota ya fe gulumu kati ngeri jowali wohoro netu gamba okulaga abantu bafiyo na
bitubade tugenda anga kachindo zenga bichi korova naite soka kati nga bambi batusaasira abaali batwala ekifo bagaane kati mwabantu mugenda bajjawa nakalumu kamu kati mugenda ko overnight mwagala kolera ku bantu baffe kubanga by then nga Pastor Peterson Nsozi yakola ki yaddukanya lancha weyo n'ekifo kati era batubuuza abantu mubajjewa kafe muyita abantu baffe eyo yonna gye twatambu nga bwolabye by saawa kumi kubanga ebizinga baali batuuka ku mwalo munaana by kumi baali ng'abantu bajjudde ab'emiwogo ab'ebyennyanja buli omu yaleeta ekiki kyalina ekifo kyajjula bakama baffe bagenda okujja akawongeeza okukyekinga ekifo nga kijjudde abantu overnight yaffe yasooka netubalaga ofiisi eri wano buli omu gyavaano era yali yamaanyi nnyo oba ebyuma twabijjawa simanyi naye nga yali yamaanyi nnyo kati netuteesa nti oba periodicale tugenda kubeeranga nazo sobole okulaanti tuba tukyali awo twebeezaawo myezi ena abaali baddukanya ekifo nga bagamba otukiwaddeyo ffe tukomye tetukyakisobola nababuuza mulindo onaakisobola nakikomawo ekiri mubabayi benu byali mu sente meka ataano ofiisi gye tusasula ena okiwulira nitwali ena ataano tunanga sobola abo tulina okutegekayo ebisiibo musabe n'okubeeramu ebisiibo yesebo kati yevumbavumba yesebo nga omusajja Pastor Nsozi agamba Peterson Nsozi agamba kambatwale walo yakasirye yakubanga gitamukepisi lola atutwalayo ofe wa bosi musaizi zaffe era zaali zeezo ng'omusajja abuuza mwe munaasobola nga laba enfaanana ebisibo bibakandudde tugamba tujja kusobola era nako olwo twagenda tusiibye kama amukwateko naga ekifo ng'agamba muba musobola kiikyo nga munange nga kifoba kituwa naye kati muba kituwa olina okubeerayo n'abagagga bo bomanyi mu kibuga waliwo omwami yali mukwano gwaffe alina BMW tubatandise bubawandiika ebiriebeeramu n'abantu bonna tobeera nabakusaba bokka banaabo bamizimu nabeerabawaniriraby omu kati olutubanoonyeza baali bamwetamu mwami Kiyemba atugamba oyo anaatuwayo kyatuwadde nga kati tugenze mubaalinako sente ne bannaffe mu ttiimu buli akola alinako sente kati awo kaali kaseera kaabwe nga tuzikuŋŋaanya nga tusasulayo emyezi gye twasasula baya neyagala emyezi esatu ebyemyezi esatu byavadda miliyoni emu kitundu netunoonya netusasula kati bwetusasula naba kati netutandise twagala ogamba mwabezinga sente zammwe wezi sisimu kati naye ngabasalidde omutemwa twabasalira nnyo naye nga twagala buli omukola beerako kyoleeta omulimu gusobole okukola ki okutambula ekifo ekyo kyali buli kapiisi ka kifo buli kaluumu ka kifo bakapangisa kituuti waliwo asingirako ebipande kawungeezi saawa kumi waliwo akolerawo practice ba abe mukiibi MP lubaga yani omugenzi katolubwama Mariam Ndagire bonna segawa bakolerako awo practice nga nze mbasolooza banandujja bana ab'engoma bonna nga buli omu alina obudde bwe n'olunaku lwe
kati ya ulawa administration wing etandise etandise wa administrator uyumba wono wali wekonyeko afumbe mmere wali alina buli omunga tumusoloza kati lumu tupangisa abaami pangisa ntituzaagala okay ali baisilamu twamanya bye bagenda kukolera n'abasiraamu mbalesi twamanya naye bye baakolerawo tebyatusanyusa basaalidde mu kanisa ne tunakuwala nnyo kati awo tutandika okwetemako abantu abamu ambo oyo kafaako tukwetanga aveewo naye muligojjawo kitegeeza ssente waliwo zene z'ofiirwa muligojjawo ne tugenda apeevuane ono nedda aveewo tugenda nga tokipayinga ekifo kyonna munda nenaku zino eza wiiki gena tuzi naye buli kyojjawo ssente ya oli abadde abawo emitwalo ena togenda kuddamu kugifuna kati tugenda naffe tugaziya ofiisi mutuma afunyeko kati ofiisi ate n'abalala tufunyeko ofiisi tugaziyiza kati mu kugaziya okwo bwe bityo then waliwo n'abaali n'abamu balokose baali balokose buli yalokoka nga batwegattako ekigambo kitandise okunyiikira n'okusaba kwali kw'amaanyi abantu bajjanga akawungeezi mwali mutandise okuteeka okusaba okwa bulinaku sadde enjiri kati lanki awaffe tugitwala kawungeezi wabeerawo okusaba kachachi teyatandikirawo bonza nazaya mu mwaka ogwaddako netandika samuwe kyenda munanga gugwako etaano church netandika eyasande to use the place tutandise church as a church naye nga lanchawa yali yamaanyi tutandika lanchawa nga mukyalinga kyamaanyi abakozi batandise okujja kifo kitandise obutamala naye nga saba abantu bakwagalanga yes kati wetumala baziyita national fasting and praying campaigns muzitandika mwaka 1995 kati olwo 94 tugiyiseemu kati tutandise eno twakiyita kyota kya ggwanga kale kyoto naye tufe tutandise okusaba tukoze olukuŋŋaana lwaffe mu Januari waliwo twalina akazindalo kaffe kamu nga mwetuteeka microphone keyboard byonna mukazindalo kamu ako netugezaako okwogera mu hall enamba kati mu 95 waliwo omuisirayiri muzungu ajja n'ebyuma bye abadde mu conference yaffe abitwazise n'amukomako n'abirekawo emizindaalo ebiri olwo nga kubotola awo tuba tudde kyamagero ekyuma twafuna kakati awo bwetu lwankyawe egenze mu maaso kati tutandise campaign ezo ez'okusaba naye n'okusiiba twali tusiiba twasiibaana 7, 21 3 tugamba gojja tumanyi kigenda kugwawo naye olowooza byali bisiibika olumu wakava mukiri nga toyagala kati ekimu ekibabeeranga ekiwanvu kyana olumu okubanga tewabaddewo ngaoyinza okugamba ekyo saakibaddemu eraffo sikiriimu naye awo n'abeerawo otyanga buli omutalya era wayitawo lumu bbiri neera n'okolaki noyingira ogenda okulaga tekigasa okitegeera ogenda okulaga tekikola nga naawe okolaki nga naawe osiiba nga naawe osiiba olwo kyasiiba ekyekyenda awo ekyenda ntufu kyali kizibu okwegattako naye olw'okubanga wabeerango nga weesanga buli omu asiiba kati nkyekyenda zijjukira nali mbeera mmengeri nga kubiri lumu nzikirira be nali nzikirira olw'omusolo tebatukutte omusolo gw'omutwe omusolo gw'omutwe niye omanyi sayizi zaffe zaali zeezo kati omuntu gwe nali naye n'amala n'agamba addirewo wa city council n'amugamba naye tulaba omusajja oyo aweddeyo agenda kufa ategeeza siriimu zategeera bye yamugamba aweddeyo
baja jeni maga genda genda kwa siri wa inaga watu wala wati kumbe chisibo kumbe chisibo jachenda jachenda nga ati tusabira mu benji tuetaka ne renti anga wano mu renti ya tutulam umicha sobulam msasula andi nga abantu obasibya osiga osiba kwene kati bali mu kusiba abamu kati tebakoze noona bali awo kati ani gwosaba sente olwo twatuuka buli omu olina okutunda kyolina oleete ku bigere byabajjukira waliwo nalinayo ekitanda kyange n'omufaliso byali extra ebyabagenyi byabagenyi mbeera mu lomu emu ebyo byali extra kati waliwo nehiba wange alina garaji ne mugamba ekikulu bino sibitunda naye njagala sente naye bimpeemu sente ntwaleko kanisa mukyala we yali mulokole tinga nampa sente kati mwalimu kwerekereza kwali kwonje mulimu tunduka enjala kakati bwe tuyita mu conference zino ezasooka okutandika ntegeeza conference tandika 95 mu January ezo prayer campaigns kati ya 96 kujituukamu amukama alina kyayogedde naffe yayogera ki ku ggwanga ayogedde ku ggwanga olukuba nti alina overnight awa wakati ngoba gwali gwa 9-10 tuyimbye tulinza omuntu najaweereze natumulaba nga talabira Nituyimba, nibigwayo, tusaba Nibigwayo nabiyo Nenga wali, mchangu mkisa, wali tumanyi wali hao Masi nga wali wabweru Tinga mba out of the place Ni wali hao Wali hao Then naja natugamba kama miyako zeji Ya mugambi Itu itabuna bibwe gwanga Uwailo itu itabuna bibwe gwanga Iwe Ila katabu wikari Au, yeyo Afunga ekigambo eky'ebyoto n'akatimba ku ggwanga kitandika kwolwo. Nimutandika kwolwo. Ekigambo ky'ebyoto kitandikira awo. Olwasooka tetwasookanga nnyo kugamba byoto nga tulowooza abantu bajja kugamba tuli basamize. Muli basamize ky'ebyoto? Kati nga ffe tulina nnyo nnyo okukinnyonnyola. Ni mwana watu abantu bo baakikwatanga nga badduka misinde. Buli yakwata nkukolesebwa nga adduka. Aba Bank of Uganda kasita yajanga mulanchi awa nawule ngatubaga agenda otandika ebyoto nga badduka buddusi kutandika ki kyoto kyoto ebitongole byonna banka palamenti ne batuukanga okutuyitanga nga tetukyamala nga tetukyamala nga tuli batono okusa buli kitongole nga nga mwe musobola mujja akawungeezi tubayigirize mwe musobola mwabava mu bitundu ebirala mujje tubayigirize mwe muddeyo kati buli ajja ng'ayiga ng'akwata ng'adduka nga tetusobola kugitambuza ffe so by 97 twatandika zituuma AfriCamp 97 niyo okusooka byali kusaba kwa ggwanga kwa kwenenya netandika okwenenya ku lw'eggwanga netuinvolvinga abantu ab'enjawulo bonna kubanga tubeetaaga bw'oba wanyiza omukatoliki ng'omwetaaga kwolwo ogambe munnange akusobya ti abantu abamu baakitwala bulala nti tuyingiza abakatoliki tuyingiza bakabaka tuyingiza baani naye akyali kutabagana kyenda mu musanvu omukulembeze w'eggwanga atwegattako mwamufuna kyenda mu musanvu naye mwatambulanga mu bitundu eby'enjawulo kati anti kati bwe tufuna ekigambo kino tugamba si kyaffe ffeka kya bonna olwo tutandise missionary work mu Uganda abantu babakola batya abamu tebabakkiriza waalingawo abatakkiriza naye twali twetendese bulungi tetujja buzi tulina obunabbi tulina n'ekigambo tulina n'ekigambo kigambo ekyokwenenya bantu babiri nga mugenda mu disitulikiti ne mukola omulimu ne mugumala ogw'okwenenya byokwenenya ebyo byali biwanvu kubanga nzijukira twagendako etteeso nze pasita Bob Muwanga ami pasita George Nsimbi tukola olukuŋŋaana
kana kutano obateso twene nya ensaji ensezo zonna ibimu kubyaliyo okisoka no nawe ubera traumatized and bogere ebintu byakola nawe notya ya bazaja leo tebagulira omusumba mwanti twali twakweke mundu results wezityo waliwo olumu omusajja gwe twatyanga nga ye tebimu atakwatibwako naye n'omuntu alabanga eziga atonyesa eziga nebaiveze mwogera tabafanako naye lomu eziga nelijja abantu batanga abantu bannaabo mwezo okubba kwenteo munnaasing eggulu mukazi yagamba famire ye mwalimu abajasi ntalo olweruweero sitoli eno bisebo kubuulira eru waka nkubuulireyo eno ennyangu panda gaali twalinako panda gaali mu Uganda bajja ne bazingako ekyalo ne bazingako ekyalo ne batwala nabateeka ku bimotoka n'okunyaga ebintu bano baanyanga ebintu ne bazinga n'omufaliso ne bagutwala kibataamanya mufaliso we gwatuukira ekitugumu nga bawulira ekiwonya tebaamanya tebaazingiramu omulaana omuto naye bwebiri ng'owuliriza n'owulira ng'okyawa oba ye natandise byaki tyate nina bimaliriza oyo omuwala muweereza yayogera ku bikwatagana ne famire ye nga bannange nsi tusaba muntusabire atusumule bano baalutinga ennaku z'omala then n'ofuna motoka egende wammwe ne bateeka eyo ebintu byobbi ebyolukatiteebereza nalowoozaamu maama w'omwana yasigala ati wakiri agamba wakiri nandiziiseeko kati nabali nabo tebagwetaaga omuwala yayogera ne tuwulira nga tufa kati ng'olumu bagamba omanyi nga buli twenenya abantu be baasobya nanga baganda twabasobya kati jjukira fe tuliwo abatonotono abaganda mwe mulina okuyimirira musabe mwenenye musoniye mai ekyo kyali kizibu kyali kizibu baawulira ekiwonya after 3 days kati wulira so many things byali bihappeninga naye ndowooza obat kikirina kye kyakyusanga mu bulamu bwabwe naye nga okwenenya kweggwanga twali tukuyita kwenenya kwa ggwanga abantu nibenenya benenyanga mukoowa naye nga mulina ekikola yes 97 otugende nti omukulembeze ajja mukulembeze ajja olwokuba kati abantu baali bajja nnyo munkuŋŋaana nga zisobola kikontrolinga bwe wali administrator awange sijja kugamba nti nze nali administrator by then nali administrator mu biseera bino ebyasooka naye kati leeta nali nkola nnyo bingi waguno naguli waguno naguli kati nabeera mu mission zina mission field nga hande ne availability yes okay yeah kati omukulembeze olwasooka twali tetumutadde mu plan naye leeta of course mwali mbeeranga mu state house abajja abantu kati olwo yajja twali nakaseera primary school kyeka twali tetegekedde nanakaseera naye for convenience nteke nakaseera nakaseera primary school mwamufuna mutya naye of course protocol owandiika ebbaluwa naye ffe tiyali kyali si kyetugoba naye by protocol kyali kirungi nti omukulembeze ate bwaba bwayimirirawo naye n'agamba nange kwasa eggwanga katonda oba nabiri ebyasoba byonna mukama tusonyiwe kugamba fetwali tutunuulira offiisi kubanga teyakomako olwo okujja yamala n'asigala nga emirundi gyaddako emirala nga waliwo okwenenya okwenenyeza abaisirairi okwenenyeza amawanga ag'enjawulo ebika obwakabaka obw'enjawulo okwenenya kabaka mwamuyitako mukuŋŋaanya zino ez'okwenenya mukabaka tetwasobola mufuna naye twafuna nnyo
Walangira na wambeja but say wako Njete mwamufuna Njete kila kumufuna Mwembi waka waka Awa walala Na ya onu awa no? Ya teta Ok Kati Africans Zeyongede amani zitani semwadawa Afrikaans zeyongede Zeyongede obungi Zeyongede amani Nti Tukakulira nnyo mu masomero olwa facilities ez'okwebaka mazzi mazzi kati tukakulira nnyo mu masomero abagenyi ne beeyongera kati missions ez'ebweru nazo ne zeeyongera zungu batandise okujja wano bajja kuwulira buwulizi omukosi n'abamu kubuulira ab'amaanyi nno asinga Jacobs bajja mutuyanga batya buli omu yabuulirangako munne omusajja ono omwetaaga ate nga ne John atandise okutambulako agenze e Isirayiri yasisinkana n'abasisinkana connections ne zitandika ddala baatambuliranga mu area transformation kusaba kubanga waali omutima gwaffe bagendanga bakiekonekitinga olumu baali bangi nnyo nti sobola okubala abazungu nga bisatu satu mu ataano eyo sinnyonyemu Iyo nyonyi namba. Iyo nene. Zine nene. Iyo. Bowing. Iyo. Tibiali biangu nteka teka na hitu agenda tuiga. Auto. Basula batia. Ticketing. Walolu mtu haba gamba. Sente zona muziteka wana mofisi zafi. Wabamu mwela vilanga tiba kuwade. Ay. Utiri negina kuwanja. Ay. Mwoba ya ride chiri. Aya akabuya muyiga ejituko bagamba gota kubukinze wano ejo sura sasura byonna eyo etuweza afeza registration walo wano ngazinyuma okwatako nayenga mumalaliza zibatudde anti kati kyetaaga kikimu kimuziteekako naye wali yane at the end twava mu masomero ne muddawa ne tudda mu hoteli hoteli kye yali wali ku Serena tekyali kyangu kuddaawo kubanga expenses kati zeeyongedde wano okuzimba kishelter kiri kyatwalanga ssente ngaate material gwe tumala at the end of the conference aizaddamu kubanja agenda kukola talina kyagenda kukola nga tulowooza tulina kyetugenda n'omukozesa naye ng'olumuavunda mabaati mwaka kubyekubyemu ebituli talina kyagenda kukola kati tenti zinenene zitandise okujja zatandika okujja naye ng'olaba ssente nga nnyingi okupangisa tenti okunakuwishota mugikolo ya miliyoni nya basaba mwenda naye twagenda mu hoteri ku security ono owakishewota ng'oli mu kisaawe bajja kugamba abaserikale abiri bagambe waliwo abaleeyaana manyi bali omu nti obanga yakoledde ekyo nga tomumanyi kati osigala osasula naye wali Serena ekyuma kyoyitamu tokipangisa kya hoteri Serena security y'omunda ya hoteri wagenda okulaba nga waliwo areas wali tomanyi ogenda ozisala hoteri ewulira nga erina n'okuwa entebe olumwagamba nze ntandikira ku 10 endala ojja zeeyongera kagamba nga okugenda ebintu obigonza kati gwe n'osigala ku mulimu gw'okusaba n'okuweereza bino ebyekifo n'obivaako biki byojjukira zojjukira mu Africaans zonna ze mubadde mubeera nazo ng'ogamba banne bino byali byanjawulo bino bikyabijjukira bino byakwekinga last memories ku mutwe gwange ebadde mu Africaans of course okusaba saba kubaddenga kw'amaanyi n'abantu kubanga bwe twagendanga mu districts fe twasabanga ba delegates twagala ojje fe nga tugamba bwaluwa oze oli delegate fe abo abataano bakiikiridde ebiddako bijja kukola ki bijja kwekola ono waliwo abamu benkyamanyi betukyalina ne leero nga twabajja ebitundu gwobulowooza nti wazibu nnyo munagenda ekasebundi bujjo katanninye emmotoka okudda enkeera ng'egaanye nga simanye bwe ntandikira naye nze ntendeka bannange
nimbagamba mugende mulumbe naye nganze osanga webina nebabajja kakasa ndi babajje wazibuku ana nagenda Arua katambo kinge base dako naye ninsobola olw'okutendekebwa nali manyi waliwo omukyala omuyita Elizabeth Aruma okay. Nakati akyali naffe okay. Kati ngaabo tubatandikirako leeta tujja okuddayo nabo leeta bebajja tukolatundu byabwetundu byabwe olwekyo kitundu mutandisa kikola kikwata ekirala kiwanga so okusaba kwalinga kwamaanyi kigambo ky'obutukuvu n'abantu okulira okutandika okuweereza Katonda like obumanyirivu oba naaweereza Mukama n'okutegeera nti Uganda erina ekigendererwa Katonda yatuyita olaba na kino tukomye ku bantu bano bonna bulafu bibayite natunatera okumaliriza omuntu nga yakugambye otambudde n'omutume ebbanga ddene describing nga mutume mulindo oyinza mumwogerako bigambo ki mutume mulinde okusinziira ku gwe nebbanga lyebadde naye kuba ndaba mubadde naye kumpi okuva nga atandika mutume mulinde musajja wa Katonda ayagala Katonda alina engeri ye nti abikula obulamu bwe naddala nooza ekyo kikomye nga nnyo ku bantu naddala nobwoba ngaowulira ngaawulira addayo nnyo ku bulamu ntinalimu nti naye ndowooza kikola bwe nti naye Mukama ekyo kikoze nnyo mu bulamu bw'abantu kati omuntu aleeta embeera nti nange embeera eno yantuukako naye ndowooza gikola bwe nti naye nazuula nti ngenda kukola bukyamu oba nakola obukyamu naye nenenenya nenvaayo nenkwata ekkubo lino olumu ekyo ekigambo kyetera nnyo kifuna mu bantu bangi kulaga wekitagenze bulungi oba bwe yalowooza obulala tuwulira kuno kubuulira ku kawa bayibuli kanogamba naye ono alina testimonezo experiential testimonezo nagamba mutwali bwetuti netukola kino kino nekitutuukako netulowooza bwetuti naye Mukama naakola ki naayogera nange oba mukigambo bwe nasaba awulira nti ekyo kyo kibadde very characteristic nnyo mu ye nti abantu abalala bakitunanga nange naliko they can easily identify with you nange naliko bwe nti nalowoozaako bwe nti naye Mukama nanyamba nenkikola ki nenkivaamu that is very characteristic mu ye yes of course sajja musabi sajja musabi asiiba anoonya Mukama ate asoma musomi gamba buli ssaawa olaba nga abasingako agenda okulabanga naawe ekintu webadde nga akimanyi nayenaliko alinyeeko eddaala ng'omukulembeze ekyo buli ssaawa kyamu amuweezanga nnyo omukulembeze nti alina waakola ki alina waasinga ng'omukulembeze yes n'omukulembeze alina waasinga ya ebyo byoyinza omwogera ombuuziza bitono ngombuuziza ebitono kyama kye kibadde nawegawo okubeera nti obuweereza bwe bubaddewo emyaka gino nga tebunaba nga bukyaliwo obukyata abalala babibana olowooza kyama ki okukosa ekyama ekisooka kubeera nti okuyitibwako Mukama alina kyeyagamba na buli ssaawa okubeera nga okomawo ku kyo bw'obulira eyo mu bintu ebirala ebikutawaanya nebikkuba then n'omala buli ssaawa n'oddangayo nti Mukama onamba kukola ki
kati kati ekyo kiyaga mukola buli ssaawa oddayo n'ogezaako okutandikira awo munaate mukama wangamba ekintu kino omukosa alemedde ennyo ku ki mukama yangamba kino kati buli ssaawa kikola ki kirina engeri gye kikukuumira mu kigendererwa ekyo olumu kisobola okufuluma another dimension naye nga buli ssaawa draws you back kikukomyawo nga mukama wagamba kino mukama wampa okuyitibwaku mukama nga tuvudde ku byobuweereza mu bulamu obw'obuntu obwa bulijjo mutume yaani tuyina mutume ali katuuti tuyina mutume nga tutudde naye wano tunyumyamu ng'abantu olumu sijja muyita w'amaanyi nnyo nze ndowooza nti olumu alina fears asobola okutya ekintu kinaaba kitya osobola omutiisa etali wala nadala eri okumpi katugambe oli muntu we famire kugamba ngaakwesize kisobola omutiisa nga omuntu aze the other side wanatabuka natabuka kati endowooza nti ayinza atyamu naye kati of course addamu ngaagenze mu maaso ga katonda kyangu kiŋŋambye nti sijja mugamba nti tatya tya asobola okutya ekintu asobola okutya embeera naye buli lwaddayo eri katonda esanze nti afuna way out of that n'obuvumu n'engeri y'okukyaŋŋanga so olumu personale nga nsobola okugamba nti asobola ekirala of course akkiriza mu katonda akkiriza mu katonda kubanga ng'omuntu waliwo olumu nkuwandirowoozeza ngafe abamu abali close family mulowooza kati omusajja akenda ebweru amanyi bano amanya connection zino lwaki tayamba ono bwati lwaki tamuzinaye bwomwana n'oyogera naye olabanga ekyobwakatonda kino ekitali kiri nti opportunity n kanjiwegundi kanjiwegundi abeera nnyo life ku meriti tunagamba ki mu kino so ekyo kyatu yakiteeka nnyo ne mu bantu nti omuntu webagenda mu buweereza na focus ebeera tebeera nnyo ku bintu ebeera ku ministry extend nti olyaga nogenda nobeera notafuna kino ngate basimba banno bagenze wano bafuna bino naye nga mu DNA y'ekintu tukirabyemu oluzungu tugambe is not an opportunist tayagala mbuno kankwakule guno omukisa nkole kino abeera ku ministry buli ssaawa ingredient eri ekirungo ekyo ekyobuweereza kyekikola ki kyekyamaanyi Thank you very much. Tuli ku program The Faith of Our Fathers. Erinnya lange nze Ssenyonyo Samuel, ate nga mbadde n'omutume Kyamaggwa, nga tubadde twogera ku bulamu bwe n'obuweereza bw'abadde n'omutume John Mulinde olunaku luno olwaleero, obuweereza bwe tuyita Trumpet, abasinga mu bumanyi wali Trumpet Mission, obuweereza bwe tubadde twogerako. Ŋŋenda kuddayo ew'omukulu Kyamaggwa, ne njagala okwebaza abantu betutambula nabo abeere mabega wa kamera ye Philip Kone Mpiima, ate era ennaku zino tutambula nnyo n'omukyala Lydia Lubega Manyago tugerabira. Njagala okutumira mukwano gwange tusuubira Barbara, naye abeera naffe agoberera ayagala nnyo ebintu bino ate abisapootingira ddala.
tugenda wandika obutabo obw'enjawulo era njagala n'okwebaza Save to Save Company batuwa amafuta gye tutambula ne ttiimu gye tukola naye abalala. Njagala okwebaza Frank okoze omulimu gw'amaanyi ne Teacher Raymond muzikirize ngenda kuddayo ew'omusumba Kyamaggwa atuwa ebigambo bye bisembayo byanaabayagadde ate atusimbule. Chacha, sabu tuwe vigambo ya bise mbayo ache osimu, nga unago ya gati, nga siza abuziza. Mtaimu, jituwa, adala jituwa singa ngo kutula wamu. Tuwa gawana nga nye vigambo, adala nga ulisawa wena bisonga nyo, ijuka. Ejetia abasajja abatusooka bakola batya wagamba mubaddengamu okwegomba bali bakola batya okubanga ebitundu byabwe okubanga ekkanisa zaabwe zikwata ku kugamba ekikwatikako ekyo bwa Katonda naye mu myaka egyo egya kyenda mu internet nga si amaanyi kati maybe kati mulina information tawaanya naye nga luli twasomanga obutalo bwa Herod Service Coming kabeera ka bulletin kali katonotono naye nga manyi naffe Annet kati ayitibwa Annet Lwabidongo yalina address ebufuna era buli mwezi tukwesunga Batademunji kati ekyo kyatuyamba okubeera nga tusoma ku ba revivalist abantu abaali na kye baakola mu biro byabwe mu Pentecostalism oba contemporary theology ona mu ngeri gyazze revival zate nankata mwoyo mutukuvu enkogera ennimi kiki kino kagamba okugezaako okutunira patterns yolwokuba bye twasomanga olumu bingi nsoma ku Charles Finney ba George Muller ba Whitefield ba Torre abantu ab'okusaba kati nga buli omu opiikiri nakanonakano naye oluvannyuma twagamba naye bye tusomye byonna byonna fayiro yenkana bweti kiki ekimu kye tusobola okugamba nti enkyukakyuka mentale ekireeta enkyukakyuka olwo twatuula ne twogera ensonga musanvu ne tuziwandiika wamu era naye sikyazijjukira zonna zijjukirako ezimu ezisooka nzijjukiramu naye ng'emu ku nsonga esooka wateekeddwa okubeerawo abantu abafuna omugugu otherwise embeera ejja kusigalanga bweri naye waliwo abalina okutabuka okusoomoozebwa okwo n'ogamba nedda eyo ye number one wateekeddwa okubeerawo okolaki okusoomoozebwa number two abantu nobona abasoomooza n'okola olukuŋŋaana kubanga kati zimiti zitwakola n'okola olukuŋŋaana n'obasoomooza number two si bonna bagenda kukikwata so number bbiri watekedwa abatono abagenda okukikwata abasigadde sindi tolwana nabo naye abatono bagenda okukikwata anene okudduka n'okwolesebwa abagenda okikwata bagame nze mwende nkiriko kyempita committed few okay the committed few yes number satu bwe twasoma ne tuzuula nti muteekeddwa okubeera fervent okusaba okw'engeri zonna okutakoowa n'ebirungo byonna ebyokusaba mujja kwenenya mujja kusiiba mujja kugoba emizimu mujja naye fervent prayer gye twazuula abasajja gye baatambuliramu namba nnya okutunuulira obubonero obw'omwoyo mutukufu
Okay. Wanga changu nyo kusaba. Nemusaba, nemusiba, nemusaba. Nene mutategera chichi katonda chakola. So ja kusigala ngosaba. Nati katonda tani sokola. Nati sokola guno sigala ngato cha saba. Yes, of course okusaba. Sigala usaba mkwe waza. Na hii okusobola okulaba omoyo mutukuvu chichi katandi sokola. Then omoyo mutukuvu gwatandi kokola. Namba tano. Dingenda ko? Yes, namba tano. Prompt work. Prompt work. Hey. Bwatandika ngomaze okumuwochinga kanisa okumuva alina kyagamba tosigala wansi golokoka bwakukyokola oyinza oba mubadde musabye abantu kaibaansainsitanci okulaga nti abantu bali redde okukolaki okubalumba okubabuulira okukola ekiddako prompt work opportunity eyaki eya prompt work ng'omuntu akolagana ne Katonda oba n'omwoyo omutukuvu ku lw'okudda obujja. Yes. Namba 6. Siloza ntogenda bimalayo. Siloza. Namba mukaaga. Yes, seven. Omwoyo omutukuvu bw'atandika okukola. Muleka akole. Okay. Jangu nnyo. Ni controllinga, tani kumi foka, kutani kukuola chini, au wakitani kaka chini. Ni mwananga tani soko kula, mna baacha kula, acha movinga, muleke movinga nichi. Sema yesha mungu mtamu. Sema yesha mungu mtamu. Tuyanza. Osobola tusibula bigambo bya church. Mukama yebazibwe. Tunebaza mukama olwa ekirabo eky'obulokozi ate mwebaza olw'obugabirizi, mwebaza olw'omukisa gwatuwadde naddala okuweereza mu mubiri gwa Kristo wano mu Uganda, mu maka gaffe, abaana batuwadde okubeera nti nabo baweereza. Nina abaana bana bataano nabo baweereza. Nagala mukama bayimbi balina fellowships ziba so ogomukisa ate si kuweereza woka mufe ne Uganda ne mu mawanga ageetolodde ya ne mu mawanga ageebunaayira ekyo tukyebaliza mukama naye okusinga byonna obugabirizi bwatadde ku bulamu bwaffe tutaddeko obugabirizi natugabirira kyusa wano wetuli abadde mulungi. Amina. Tweyanzanye tweyanzige muzikirize mbere nga nkomano mbadde Ssenyonyo Samuel omwanjuzi ate omutesitesi wa program The Faith of Our Fathers. Mbere bulungi meraba katubanjulire 727 company oliweru wa Uganda oyagala kujayo sente tuzitereke obazikoleye chenyuche zitekebe okubanga zikola olina ettaka lyogunda oba oyagala kugula ttaka oyagala national ID oba passport oyagala kutwala ku kisaawe oba kukujjayo oyagala amazzi amayonjo ku faamu yo oba wakaawo oyagala okuteerayo sola etayinaamu yadde okuzimeera kwonna oba oyagala looni ku magoba amatonotono weekwate 727 company tusangibwa ku sa Apollo Kagwal Road nga wakayita ku totalo eyebwayize tufune ku namba za simu 0759 5192 oba 0788633. 727 company, we can be trusted.